funda. Okumanya ebisingawo tukubireko ku 0704 99 46 08 oba 0774 45 61 oba tutuukirire ku mukutu gwaffe ogwa www.galiwangoed.com. Tukulisa mu wa Soul TV tukyagenda maaso program omunyo ku macha twali tukyatambula bulungi tuvudde mawulire agawano n'ageberwa eggwanga katugenda katulabe ensonga ez'enjawulo zitegese saawa eno kusooka naffe aba BF Suma bano bajja kuyambako gw'omwami oli eyo otawanyizibwa prostate akwata basajja myaka 8 okweyongerayo ng'okuzekuzeemuko atawanya ekitundu ekyo ekyawansi gendayo babatuukirire oba ajja kuwa prostate relax capsules zijja kuyambako okukakkanya ku bulumi obubeera ofunye oba si kyo sooka otuuke eddwaliro kuli okumpi awo basooke bakeberemuko oyinza okubeera nga prostate either yazimba oba nga yakoggamuko oba nga yafunda bajja kuba nga bakuwabula kyolina okuba nga okola ojja kuba ennamba z'essimu zino 0704 99 46 08 oba 0774 45 61 oba osobola okugenda ku mutimbagano gwabwe ogwa www.galingoed.com okumanya ebisinga ku ebyo bebannaffe aba BF Suma ate abatambuza mweno essaawa emu paka saawa wali tubeera nga tufundikira ate bannaffe aba MTN bagenda maaso okwanjulira MTN Freedom Bundles bagamba gwe na customer waabwe maliriza emboozi yo awatali kuba ku mukono obeera nga oyogerezeganya ne banno awatali kupakuka nti ate MB zijja kuggwako ba data zijja kuggwako zino data eza Freedom Bundles tezijja kuggwako oba bundles zino teziggwako tezinakomo teeka kutuukira ku bundles za 40 GB eza MTN Freedom Bundles gokozesa My MTN app onyumirwe eddembe ly'okumalako data bundles bannaffe ba MTN abagamba nti everywhere you go ate nga balongamizi b'ekitongole ekibyempuliziganya mu ggwanga ekya Uganda Communications Commission. Katandike ne Dr. Sam atukolera ebyokunywa ekyamukama n'ayamba awamu ne headmaster bw'ati akyakutegeeza ate ayongeddemu amaanyi ku luno supply mu supermarkets oba edduuka lyonna erikuliraanye ojja kugenda osobola okuba nga osobola okusombayo ebyokunywa bino ekyamukama n'ayamba awali ne headmaster awatali akuba ku mukono ebitundu ebyabadde byeyongeddemu demand ey'ebyokunywa bino bw'atyo yasobodde okurespondinga naye n'ayongezaamuko ku bantu abagenda mu maaso n'okuba nga bwe batyo babaguza mu mbeera eyakamukamu oba dazini so n'olwekyo genda ofune mukama n'ayamba awamu ne headmaster ku dduuka lyonna erikuliraanye oba supermarket yonna ekuli okumpi bino ebyokunywa birungi nnyo birimu ebirungo bye weetaaga okuba n'obulamu ddala so n'olwekyo wemanyiza okubinywa ate naddala nga tuli mu ggandaalo zino ennaku enkulu omanyiza abaddemu nnyo okulya n'okunywa so kaakati weetaaga onywe ku byokunywa bino ate bibeere nga biyambako omubiri gwo oba oliawo okwezza bujja okumanya ebisingawo Dr. Sam n'atuukikako ng'omukubidde ku nnamba zino wammanga ne mulaba bukyawe musobola okugonjoolamu oba oliawo ensongasonga esobola okuggwera ku ssimu ate butya wayinza okusisinkanamu ku nsonga oba oliawo ziba zizitoyeemuko 0757 56 0047 eyokubiri eri 0780 17 416 badde njogera ku Dr. Sam Yaruhanga atukolera ebyokunywa ekyamukama n'ayamba awamu n'ekya headmaster. Tukonjulira bannaffe ba Alif Biodigester Company eno company zino technology omupya ajja okuyambako okuzimba gwe kaabuyonjo oli mu kitundu kirimu abantu abangi oteeka kuzimba ddwaliro masomero sinzizo naye ng'osuubira nti abantu bayinza okubeera abangiko eno kaabuyonjo ejja twala ekifo kifunda nnyo oli mu kifo kya ntobazi kyanzigotta oba oli ku lukalu ejja twala fuuti 3 ku 3 zokka genda bugenzi wali ku Old Kampala Yugat House omwaliro gw'okubiri mu nnamba emu obuze edduuka oba obuze ennamba eyabo bannaffe oba ekifo we basangibwa abo aba Alif Biodigester Company oba kuba ennamba ey'essimu eno 0755 917324 okumanya ebisingawo be bannaffe aba Alif Biodigester Company abazze ne technology ompya oyo ow'okuzimba kaabuyonjo mu kifo ekifunda ddala. Ekerawo okwegomba ensusu z'abanno n'okubalowooleza nti oba oliawo babeeyi nnyo okukukirako mwena musobola okwenkana singa nawe weemanyiza okukozesa ekizigo ekya Clear and Glow. Ekizigo kya Clear and Glow kye twogerako kiri ku mulembe kizigula olususu kiyoyota olususu ne kiruleka nga lwakaayakana nga lutemagana bulungi nnyo nga luweddemu ebalabe binnamakula enkanyanya ebyo ebibalabala n'ebintu ebirala byonna oba oliawo birumba ensusu ne bireetera abantu okuba nga bakusongamu ennyo biwooyita genda ofuna ekizigo kya Clear and Glow ku buli supermarket yonna ekuli okumpi weekiri oba edduuka lyonna eritunda ebizigo kino ekizigo kye twogerako kyakakasibwa ekitongole
ekivunaanyizibwa ku mutindo mu ggwanga ekya UNBS n'olwekyo genda weetuuseeko ekizigo ekya Clear and Glow naawe otandika okutambulira mu kibinja kyabo abanyirira ensusu. Okumanya ebisingawo oba olina kyeweebuuza ogenda kuba ku ssimu eno wammanga naye nga nkujjukiza nti kino ekizigo kya Clear and Glow tekyerusa wabula kinyiriza bunyiriza. Ekizigo kya Clear and Glow tekikujja mu kalayo wabula singa olususu lubeera lwaguba nga lwava mu langi yaalwo mwe luteekeddwa okuba, kino ekizigo kirina engeri gye kiruzigulamu n'oddayo ku langi gy'olina okubeerako naye nga tekyerusa oba tekisukkulumako ku eyo langi Mukama Katonda gye yakola ki gye yakuwa wali eri mu ntandikwa. Kuba ku 0756 77 55 0756 77 gw'olina kyeweebuuza kyonna ekikwatagana ku kizigo ekya Clear and Glow kinyiriza wabula tekikujja ku kalayo eyo Mukama Katonda gye yakuwa okuva ku ntandikwa. Ate banaffe abayo TV channels bano bagamba nti osobola okulaba TV oba osobola okuliza radio ng'osinzira ku simu ey'omu ngalo. Ky'olina okukola genda bugenzi mu App Store odownloadinge app eno eya TV channels osobola okulaba emikutu egya wano n'egy'ebulaaya ng'osinza businzi ku simu yo. Laba firimu, telemundo, ebyemizannyo byonna awatali akuba ku mondo singa onobeera otadde app eno mu simu yo ey'omu ngalo gw'alina essimu eseereza ate nga n'ebirabo 1000 byolina okuba nga owangula singa obeera weegasse mu nteekateeka eno. Mulimu emitwalo 20 n'ebirabo ebirala nkuyanja ebigabwa buli lunaku. Gw'atali ku MTN singa odownloadinga app eno ojja kubeera ng'onywerwa omwezi mulamba okulaba ebyemizannyo, okuliza amawulire ne telemundo byonna awatali kusasula wadde ekinusu singa onaabeera oli ku mukutu ogwo tugambye ogwa MTN. Be banaffe abayo TV abagamba nti the power is in your hands. Ndowooza tulabeyo laffe nno lwe tulina ono bwino awandise ku nsonga nnyingi nnyo. Omutwe omukulu abulina ekibuuzo ky'abuuza kiki ekyasserwanga ebyabaddewo ng'afiira mu buliri ekiro. Abasawo boogedde bye baazudde entalo ezaamuleetedde obuzibuzi zino. Lwaki omulambo baagujje e Lubaga ne gukebererwa e Mulago? Waneeno ono bwino era agenze mu maaso n'awandiika ku lutalo olw'obwa sipiika ebyabadde mu ssimu enkambwe Museveni gye yakubidde Kadaga babireese. Lwaki Museveni azzeemu okukubira Kadaga essimu? Kibuuzo. Museveni agumiza Kadaga biri muno buli mubaka wakuweebwa obukadde 5. Kuki? Ojja bisangamu ono bwino afulumya ekyalonako olwaleero. Bawandise ku lutalo Lwandirangwa ne Nakibinge ebyama lwaki adduse ekibuli ojja bisangamu ono bwino okusinziira ku kulekulira kwa Supreme Mufti Sheikh Siliman Kasule Ndirangwa babiwandiseeko wano lwaki mbu adduse ekibuli. Ebyama ebitiisa ku muti gwe baakomera Yesu ani yagukyusa n'agufuula omusaalaba era lwaki babiwandiseeko wano ono bwino. Emiranga, amaziga n'emirambo ekiri mu kkomera abasibirwa aba drone batusuza wakati mu mirambo 10 okutulumisa enkukunyi. Nalaba gwe baasalako obusajja ng'alaajana bankuba ne bankyusa n'abaana birimu ono bwino byonna biwandiseeko wano. Ettaka ly'emutungo balagudde famire ya Muteesa owookubiri okuliwa obutitimbe. Lwaki biri bwe bityo? Bakuleetedde ensonga lwaki abambejja n'abalangira balina okwetegekera okuliwa. Ojja bisangamu ono bwino. Engeri Abasudaani gye basse bannange 5 n'okwokya loole zaffe 5 nga ndaba. Munnayuganda eyasimatusa amasasi g'e Sudaani bw'atyo yagenda mu maaso n'okulojja embeera eno. Kakati babano waneeno bangenda Juba babawandiiseeko badereva 5 ne batandi boy nabo babawandiiseeko wano. Bino byonna twogera ku mbeera eyabaddewo ey'ekikangabwa ekyatuusiddwa ku bannaffe bannayuganda. Driving permit ezaabula nazo bazireese mu lupapula lw'ono bwino afulumye ekyalunako olwaleero. Museveni atya nnyo Katonda tayinza kutta bantu owa State House n'amagye ayogedde. Ojja bisomako wano Farouk Kirunda abyogeddeko wano aga Museveni atya nnyo Katonda tayinza kutta wadde omuntu n'omu. Engeri Ssaabalamuzi Dolo gy'ayongedde okutaasa by'Abakama eyalangirira Museveni okuwangula akalulu ogenda kugisangamu ono bwino amaze okuba ng'afuluma enkya y'olunaku luno olwaleero. Wano beebuuza nti ettulugunyiza lya drone Nalufeenya kati yadda kitalya aba opposition boogedde balekwe bakunnyonnyola wano ojja kubisomako obirabe. Obunkenke ewa Kiseka omukazi Mbega yeezinze ku katale akatwala abongedde okuulako byawadde tomanyi wano ku nfa ya Ssaabasumba ojja bisomako mu ono bwino.
oyongere okubanga obiggwa ennyalwe. Amazima lwaki Yesu bamukomerera ku muti si musaalaba bongedde okubirambulula munda wano bagamba nti Yesu bamukomerera ku musaalaba oba muti nabo beebuuzizza. Tutandike n'ebyafaayo babikuleetedde ebya Yesu bamukomerera ku muti weewaawo omuti ogutaliiko musaalaba baguleese. Lwaki Bayibuli eguyita muti biri muno wabula bakoze okulabula okw'enjawulo eri abasomi be bakristu. Wano baga nti principal Ntaasa Latifu yeegayiridde amuwe ekya Ssegirinya agasinga Ssegirinya emisango ginagenda nga bwe ginaaba gigenze n'asuulibwa ate agamba munnaffe Latifu Ssebaggala omubaka aliyo kati agamba ekifo bakimuwe ekya Kawempe North. Lwaki Bobi Wine ayise sseeke ya Nuupu mu bwangu ajanjulidde ettu lya Joe Biden eya Mega Trump biri muno. Baani abatuula ku sseeki ya NUP obadde obamanyi tojja kigere tojjaako kigere okay kuki ojja bisanga kuono bwino. Ekifo kya leader of opposition nakyo bakiwandiseeko wano. Olanya aguliridde oba agulidde aba NUP amasuuti gabayambe ki ojja bisanga muno. Ebya Sheikh Ndirangwa nabyo biri muno. Ebya 38 ku lutalo lwe n'omulangira Nakibinge. Ekituufu ekyagobye Supreme Mufti ekiguli kyekiriwa obutakkanya bwatandika mu 2015 byebimu ku bye bannyonnyodde wano ensonga bakuwadde nnyingi nnyo kyenkana ziri 38. Weewaawo tugenda kumulyamu awo wennyini ku nsonga z'abannaffe bano ono bwino tubali tumufundikidde tugenda kulaba ate ensonga ena gye twagala okwogerako olunaku olwayo nga tugenda mu mulamwa gwaffe. Twagambye tukyali mu Easter Monday lunaku lwa Gandaalo era abantu okwetooloola ensi yonna bakyawumudde. Abasinga bali waka bambazuka buzukusi baawukanako shedwe eza bulijjo abakozi ba gavumenti abasinga naye kati abakozi ba gavumenti kyenkana bonna eriyo n'abeekolera nga bwaga nti nakola akasente ne kawera lwaki mba ngenda okuyiriba naye kakati baneeno wokoze lwetukusasula bonna bonna bali mu kuyiriba kati baba food to hand to mouth kakati bano ba mali mivumba tusala mivumba bwosumagira ate wano osanga nga gye bali awumudde atazze kukola osanga nga olina kyoyisaawo olina akantu kojja okuba nga ozzaayo ewaka ne tugamba nti buli munnayuganda bw'oba kiri mu ddembe lyo kubanga nti bw'oba weekozesa osobola okusalawo gwe kyoyagala oga sijja kujja sijja kukola nja kubeera eka mu mbeera yonna yonna naye tugamba buli omu akole naye nga jjukira nti abantu okusalawo okuli personal ennaku zinene okutono nnyo nze okusalawo mu mutima gwange bw'ogerageranya emikisa egiyinza okunviirako ekyo ng'omuntu mitono nnyo okusinziira ku egyo egyetoolodde kubanga bangi bandiyagadde okwewummuza naye balandiroodi baba badictatingira abamu kati badduka nawakataagala olaga nti olumu lwokka n'olumu nalwokolwa kuba Easter ebadde empanvu sizona ebadde empanvu n'abalandiroodi nedda kati kankuli ennaku ze baatandika abamu baatandika okuwummula okuva ku Lwokuna Holy Thursday, Good Friday, Holy Saturday, Easter Sunday, Easter Monday. Kati awo ze nnaku ze 5 abala nti yakoma okuyingira office kunaku Lwakuna agenda kugiddamu ku Lwakubiri enkya. Essential workers nti teri asobola gamba ati kati ndi mu holiday sigenda alaba TV sigenda awuliriza radio banene abasigadde abalala aba gavumenti bemisala gisigala gikola ki gitambula giyingira naye omuntu wa bulijjo okusinziira ku mbeera eriwo tosobola kwebaka okuva ku Lwokuna n'otuusa olunaku olwa bbalaza ng'era oli mbulirina bali mu faamu zaabwe kati mu byalo bagenze kulambula faamu bagenze kulambula ku estate ze bazimba sites ez'enjawulo kati abo bo bafunamu ne kalivaako n'agenda okubaako enkwataganya naye twagala okutunuulira waliwo ebintu bingi ebyogeddwa okuviira ddala ku lunaku olw'omukaaga naye nga si gwe gusoose twagala okwebuuza nti ekitiibwa oba abantu okuwa abantu abakulu ekitiibwa kyaddawa kubanga twalo kijja ku mbeera ebaddewo weekend okuviira ddala abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala lweyasizza omuko gw'enkomerero bannayuganda boogedde bingi ebigenda mu maaso nga biyitingana oli by'amanyi ne byatamanyi otunya statement ng'oli agiwandiise neebuuza nti eno statement ya muntu humani oba robot yagiwandiise baprogramize robot neewandika statement bweti n'agisuulayo kyawaliza minisita ow'ebyamawulire munnaffe Judith Nabakooba okuvaayo ku lunaku olw'omukaaga n'abako okutangaza kwayogera nagamba temusamwasamwa yasookako abalulinga bagambye mbu omukulembeze tebamugemye bannayuganda kwegamba bo
abantu diro bayinza okku President bamugema abantu boogera ebintu byali bingi nnyo bwe yeegemesa ne boogera byali bingi nnyo Ssaabasumba bwe yassizza omuko gw'enkomerero ebyogerwa bingi nnyo bwegamba omuntu waliwo kye bagamba nti silence is golden nti bw'osirika n'osirika kisingako ate okuteekawo embeera eridulisive oteekawo ate embeera mubuuza ebibuuzo nga bingi nnyo ebyetaaga ansa ate entono ennyo oba oli awo kubanga famire ya Ssaabasumba balina kye bayogeddeko bo kuba lwe twagendayo ku lunaku olw'omukaaga bwe twagenda e Lubaga naffe tebatukiriza kubuuza bibuuzo bingi bwe basoma statement ne bagamba kyekyo mulinde program tugenda kubeera nga tugiweereza ey'enteekateeka ez'okuziika era olunaku olwajjo ne bagiweereza ne bagamba nti nga olwaleero eryokusaba mu Kereziya olunaku olw'enkya omulambo gujja kugibwayo emulala gutwalibwe ekyabakadde gujja kusulayo ku lunaku olwokusatu gugomesebwewo mu lutikko bamukubeko erisa evvannyuma ku lunaku olwokuna singa tewabawo nkyukakyuka yonna abeerengawo mu muziba naye ebibuuzo bingi oba abannayuganda bawandisa ebintu abantu diro baseekeddwa okuba nga bawandiika omuntu diro ateekeddwa okuba nga asirika kubanga death is death omuntu abeera afudde tafadhalu afudde taddingera kuddamu kubanga addamu okuba nti embeera yonna okufa kukusanga wonna wonna ekukusanze yes naye ebintu ebyogerwa abo yafudde kino yafudde kino ne autopsy yennyini kubanga osanga abamu banoonya just political capital kuwalampirako kulabika nti babalabye bagende mu mawulire baboogereko naye abuuza n'ayagala abeere nga atekawo kyateekawo naye ng'ate mulumya famire ez'abantu bano oba oli awo tekyatandikidde kwona abantu bangi abazze bafa twalengera muzaata we yafa sheyi bayogera byayogera byali bingi nnyo naye ndowooza ate bw'osirika n'oleka abantu bano ne bawummula mirembe oba oli awo kibaako tetwagala kutinkula emitima gy'abantu mu mbeera bwetu naye nga kiruma famire ez'abantu bano okubanga ate bo muboogera bwe muti nga tabana kufa kumbuzibwa nasigala nga singa asobola okubaako kyeyeewozaako ye nga ye nannyonnyola ekituufu oba oli awo watandise ogamba nti ddi abantu lwe bassaamu abantu abakulu yes ekitiibwa abantu abakulu be baliwa abantu abakulu role models mu society mu ggwanga erya Uganda abantu ddi basirikako ddi omuntu lwategeera oba lwa recognizing nti kituufu gundi yo role model role model era yategereka nti role model kubanga era mubeera mutambule naye mu society nga mumanya nti ono musajja oba mukyala wa kitiibwa walengera Ssaabasajja bwe yagenda ebyayogerwa abantu batuuka n'amawulire ne bagakubayo nti wuuno agiridde eno bw'ati ekitiibwa kifunibwa kitya era kikuumibwa kitya lwaki ebyo ebibuuzo byonna byonna mbibuuza bwe twogera bwe tusonga ku bantu aboogera abantu ennaku Omusumba ow'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga eyafudde eggulo zifulumiziddwa Ekereziya. Mu bifulumiziddwa Ssaabasumba Lwanga wakuziikibwa ku lunaku olwokuna ng'ennaku z'omwezi 8 ku lutikko e Lubaga gy'amaze emyaka 14 ng'aweereza nga yajjayo mu 2006 okuva mu ssaza erya Kasana Luweero. Yalondebwa ku bwa Ssaabasumba nga 19 Agasiti 2006 n'atuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 30 Septemba 2006 enkyanga 5 April ku ssaawa 4 ez'okumakya wakubaawo okusaba ku lutikko e Lubaga wabula nga tewajja kuba mubiri gwe kuba gukyali mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Ku lwokubiri ng'ennaku z'omwezi 6 April omubiri gwe gwakutwalibwa ekyabakadde ku luguudo lw'Eggayaaza Kayunga abaayo bamukubeko eriisa evvannyuma nga bwe basaba era gwakusulayo. Ku lwokusatu nga 7 April kisuubirwa bwe wataba kikyusiddwamu wakusabirwa e Lubaga ku lutikko n'abakkiriza bamukubeko eriisa evvannyuma. Ku lunaku olwokuna aziikibwe ng'emmisa etandika ku ssaawa 4 ez'okumakya bwe wataabe kikyuse era obubaka obukubagiza bukyayiika okuva mu bantu ab'enjawulo. Ssaabasumba Lwanga yazaalibwa nga 19 January 1953 e Naggalama ng'afiiridde ku myaka 68 ng'okulondebwa ku bwa Ssaabasumba mu 2006 Agasiti yaddira omutiibwa Kadino Emmanuel Wamala mu bigere. Tweze bujja mu ssomo eryokubiri erigiddwa mu bbaluwa Pawulo omutume yawandika ab'Ekolosi. Pawulo atugambye titwettanira eby'eggulu abooluganda oba twazuukira ne Kristo muffe. yoyo Ssaabasumba omugenzi aho yaliko embeera yaliko ebigambo byali agenda maaso okubanga ayogera mu kusaba okwamazuukira ag'omwaka ogumu ng'agenda maaso okulabika nti akulembeddemu okusaba wali ku ssinzizo
oba ku ekereziya enkulu erubaga. Omusajja wa Katonda ono azza atambula mu mbeera abadde critique eri government teri ayinza kukiwakanya nti abadde ye ebintu nga bwabiraba ebitatambula bulungi ng'akyogera nga bwe kiri naye tekitegeeza nti ate wadde byaterezezza alese omukulonga gw'amaanyi okuva eddala yagenda n'asoma okuva eddala ekyabakadde eyo twali tutuukidde mu kyalo ekyabakadde eyo ne batugamba nti buli 26 abadde nga addayo eyo ewaabwe ekyabakadde eyo yazimbayo n'essomero ddamba St. Cyprian kyabakadde naye nga okusinza ku weyakulira n'ekereziya yagirekawo mbu ng'ekijjukizo abadde alina enteekateeka okugenda maaso kutereeza naye nga abadde nga addayo 25 bw'abeera akulembedde emmisa eno 26 ng'addayo ng'ayimba emmisa eyo mu kitundu ekyeyo naye batugambye nti omwaka oguwedde teyasobola kugenda kuyimba mmisa eyo abadde agenda kuyimba emmisa eyo olwaleero azinileero ku Easter Monday abadde agenda okuddayo compensatinga Christmas gy'atasobola kubanga ayimba emmisa naye enteekateeka za Katonda bwe zityo ate tasobodde kubanga addayo naye tugamba nti abantu bwe batyo bateekeddwa okubanga Katonda ye akola nga bw'aba ayagadde ate ne Katonda atwala balungi tayagala kutwala babi atwala balungi atwala babi ate balungi n'ababi ababi batono baatwala omanyi kaakati ffe wano abalamu tuyina ebipimo bye tukozesa oba obusengejja bwe tukozesa okumanya nti gundi oyo abadde mubi oba gundi oyo abadde mulungi naye ate Mukama Katonda ye minzaani eyiye si ye yaffe ffe abaana b'abantu naye olw'okuba nti ffe tuyina amaaso agagwamu ettaka tukomekereza nga tuyina bannaffe be tukoze eki be tusaliddewo emisango so nga ate mu bulamu bwa bulijjo si bwe kiri oli ayinza okuba nga asukkulumako ku nze olw'ettoffaali lyagasseeko erigasiza community oba erigasiza eggwanga okutwaliza awamu nti bw'oba weerwanyeko ffenna Mukama atutonda twenkana naye bwe tutuuka eno amaanyi ge tuteekamu commitment biki ebyo byonna byonna bitufuula outstanding kati waliwo wootuuka nga mu butuufu tewali muntu akyasobola kussa linnya lyo wansi olw'ebyo gwe byokoze okusukkulumako ki oli omulala naye tubadde twebuuza lwaki bannayuganda oba oli awo abantu okutwaliza awamu ennaku zineno bambalira abamu ku bakulembeze ennaku zineno balina alipoota ezetengeredde bo nga bo ezikwatagana ku bintu ebyenjawulo ebiba biguddewo mu ggwanga abakulembeze baffe mbadde ngamba nti ffe abantu ba bulijjo babisaati babiteeteeyi tureactinga okusinziira ku statements eziba zikoleddwa abakulembeze era bw'otunuulira ebisinga obungi tuba ne ba opinion leaders abo abavaayo bo ne batukubira tooki kati bw'olaba entalo zonna eziba zigenda mu maaso ku social media babeerera bakiruleetinga ku muntu oyo kyaba akoze eki omuntu oyo kyaba ayogedde so kakati bwe tuba twebuuza ekitiibwa ky'abakulembeze wa gye kyadda tulina kusooka kutunuulira abakulembeze bo nga bo bakyali mu ensa kubanga waliyo abantu abagudde mu buzibu emirundi egiwerako naye n'asirika ng'akuŋŋaanya byagenda okwogera bw'ayogera eri public ayogere magezi ne tubaako ne baneeno bambuukira bubuukizi nsonga tannaba na kuwulira awulira kasimu hello kineno kya nga ye yakoze eki yareactinze dda naddala bannaffe bannabyabufuzi munnabyabufuzi ddi lwateekeddwa okuba nga asirikako kukubanga anengedde bangi bayogedde bala baagala political capital bala badde bazikidde nga tebakyawulikika kiro bwe kyaguddewo ne babuukayo gye babadde ne babako kibagala nabo okuteeka mu public abantu bakigule oba oli awo mu mbeera ate yakusaanuula yakusiga bukyayi mu mbeera yakuteekawo kubanga bw'otunuulira nti nga n'abasawo tebannaba kuleeta mbeera yonna tebannasitadinga kiddala ekyaviiriddeko omuntu ono okubanga avudde mu bulamu bw'ensi eno gwe n'okubawo alipoota eyiyo n'okikwawo bbu nekisaasaana nekitambulira mu bantu bonna olowooza nti ogwo osooseeyo naye nga kintu kyoteekawo ate kiteeka kyongera okunyiza abafamire kubanga abafamire badde bamanyi obulwadde obuluma musajja mukulu ono n'embeera gy'abadde atambuliramu nga bakimanyi bo naye bw'ovaayo gwe ate n'ossaawo nti oteekewo clash either okwonaganya abantu babiri mu mbeera ate eno ey'okuba nti abantu bandi badde bakkakkanamu bokkakkanya kubanga buli omu ategedde nti kale yafudde mu mbeera gye yafiiriddemu naye still tulindeko autopsy tulindeko postmortem kyagenda okubanga egamba kuba gwate atavunanyizibwa na ku muntu ono gwosabye postmortem kuba tumanyi nti kale bagisoma nti wabanga omuntu ono oba aziikibwa oba abasawo mu lumbe bajja ne bagamba nti okusinziira ku kino okunoonyereza okwakoleddwa mu basawo ekyassa omuntu kyekino naye mwe ne muteekawo akakuuni kammwe akali eyo ffe tusaba mutuwe alipoota ku kintu bwekiti kuba ne family member yenyini tanaba kuvaayo kugamba nti tusaba
mutuwe report eno naye gwe nosaawa embeera erabika nti ya crashinga oba ebikono nti olaba nti waliwo okusika omuguwa okuliwo okuteetaagisa oba olyawo bibiri bannabyabufuzi bye basinga okutunuulira wano naddala bannaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti abamu si bonna ebintu biba bibiri obululu n'obululu bwe tuba nga twolekedde nga tusemberera ebiseera ebyokulonda ensonga lwaki abamu bateekamu ssente kufuna kalulu naye ate bwe tuba nga tuli mu biro bino kakati ng'okulonda bwe kwawedde tutambula abamu abakulembeze ayagala kusigaza attention y'abantu ayagala kusigala nga ali mu kamera ayagala kusigala nga bamulabawo bamukubira obululu relevance kakati ate mu mbeera eno tebateekamu ssente mbulira ku munnabyabufuzi saawa zino n'agaba ssente nga kuwaza kiza bukozi bwaki kubanga akalulu ko kaggwa kateekamu kakati mu mbeera eno ey'okwagala obululu ffe batutwalanga madaala ge bakozesa okukola ki okulinnya n'okwambuka kubanga abamanyi nti ye statement agenda gyogera eddakiika nga 10 asuubira ffe abasigadde etufuula ebbize kyenkana na mwezi mulamba bw'alaba era bwe weegendereza nti bw'olaba nti bannayuganda nga batandise okuba nga abasikayo omuliro nga ddamu akola ki ayinga akasukayo so nga ate ebiseera ebisinga bye basinga ate okwesigamako ennyo ate tebiyamba ffe abantu ndowooza kati embeera gye tubaddemu ebyobufuzi byaliwo ne bitambulira emyezi 2 ne bitambulira emyezi 3 bannayuganda abasinga kati babadde bazzeeyo ku mirimu gyabwe era nga tebakyagala nakuliza nnyo ndowooza mboozi za byabufuzi economy yabakuba nnyo covid yabakuba mu mbeera ey'omwaka mulamba guli nga tebasobola kufulumamu wadde tebasobola dde okubaako kye bakola ne bagenda mu byobufuzi era nabyo nebeeramu okusika omugu okwaliwo abemuluganya ne bagenda mu kooti nesala bye yasala ne bagamba nti ebyo bigwe bikomeeyo abantu kati batandika okukola ensimbi zaabwe n'ensonga entono nnyo okuleka nti tugivuga tugiza mu byabufuzi buli kimu bakivuga bakiza sayidi ya byabufuzi ate tubaawulemu ebiwayi waliwo bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti nga baali b'amaanyi mu bitundu ebyenjawulo gye bagenda okuvuganya ne babeera surprised nga tebavuddeyo na buwanguzi oba okitegeera kakati saasira omuntu ng'oyo abadde mu mbeera ey'okusuusuutibwa abadde mu mbeera ey'okulagibwa omukwano kakati ng'asobola kubanga atuula nga tewali muntu akoze eki ayogedde na ku linnya lye kakati abamu abasobola okufuna emizindaalo ku TV ng'akikubawo butereevu ku radio ng'akikubawo butereevu okusinziira ku gavumenti kyeba ekoze eki kyebeereese oba ekintu kyonna ekibeera kikoze eki kiguddewo asobole okulaba reaction y'abantu bano eno ekyali etya naye ekisinga okuluma kwe kuba nti abantu baffe baneeno abamu abavaayo ne bakola statements ze balowooza nti bayamba omuntu wa bulijjo actually ate ebintu ebiyamba omuntu wa bulijjo babisuulirira wabula bo bw'ogeraageranya statements ezikolebwa publicly ani asinga okufunamu kwono nange nze mba ategeeza omuntu wa bulijjo nti ate oli alabika nga afunamu naye ate okufunamu kwafunamu tekulina gye kumutwala tekulina kikukola ki kyekumugasa kubanga era singa obululu bannaffe banene bwe basigala nga banoonya kyali kitegeeza buwanguzi singa bangi nnyo balayizibwa dda nnyo singa lesegirinya tewali yakinyezeeko yadde kyamukuba mu mbuga z'amateeka mbu talina biwandiiko olw'okusuusuutibwa okwo obululu obwo bonnabona ebyakoze eki ebyabaddewo naye kakati abakulembeze baffe banene abamu babeera bamanyi ekituufu si abamu actually abakulembeze baffe bonna bamanyi ekituufu bamanyi emitendera egiteekwa okugobererwa bamanyi buli kimu ekibeera kyetaagisa okutuuka okubaako n'ekintu kye bafuna naye basigala bazanyira mbuyita oba bwe balowooza nti butamanya bwaffe naye bwetutunuulira social media yo bagiregulatingako ddi kubanga walengera byonna ebyabeerangawo amawulire agawandiikibwanga kubanga mainstream media waliwo ebintu byetusobola kubaako wadde okusinyaako walengera ebibuuzo ebyawandiikibwanga nga kabaka lwe yagenda e Kenya ne bakuba ebifaananyi baga nti si oyo Raila Odinga nti si oyo ne batuuka n'okubaako amawulire aganakuwaza ge baabikira Obuganda ne Uganda n'okutwaliza naye ng'omuntu asinziira just kasimu ke n'aweereza
n'akyankalanya ekintu embeera yagenda maaso mu ggwanga erya Rwanda byali bwe bitira ekita abantu ekyali ekya Rwanda 94 era yasinzira ku ebyo just muntu yali nayise eggulire eryaletawo omuntu aweza statement emu naye ng'esobola okusaanyaawo ensi yonna almost mu bulamu mu kufiirwa mu mbeera yonna kati omuntu yeddirwa yekuba mu mutima n'agaa kino kyengenda okuweereza n'afuna omuntu ow'omundu oyo n'asobola omugamba nti naye kino kyempeereza kigenda kuteekawa eggwanga kigenda kutabangula kyenkanawa nkuzaayo kemabega lwe bali baleese guidelines ez'enjawulo ku nsonga y'okulanga advertisements ku radio ne TV walaba nti ebimu ku byasinga okutabula bannannyini mikutu gino kyali kyakuba nti ate ku social media tebiri regulated oli alanga eddakiika zonna zayagala akadde konna kitegeera nti kakati kituzaayo wali nti newankubadde oba oliawo UCC eyinza okuba nga tesobola bulungi oba nga terina busobozi buregulatinga mikutu gino gimugatta abantu naye ate bannayuganda tebalina kwerabira nti mu ssemateeka waffe tulina penalties eziweebwa omuntu singa oba onyononedde erinnya osobola okubaako ne statement gyenkwakkulayo nenkuwawaabira n'ovunaanibwa ne kukuka mu vi naye nga statement wagikolera wakubanga tewali restriction ku ekyo jjukira waliwo omuwala eyavuma president era ng'asinziira ku simi abantu kye batamanyi nti singa bayinza okuba babaleka bulesi naye singa baera baagadde omuwala eyavuma president baamunoonya paka ne bamufuna ne bamanya essimu gye yakozesa paka lwe baamukwala ne bamutracinga kyebayita computer misuse eribeera tteeka lyobeera omenye naye kati neyeetonda bwetonzi luvannyuma okozesezza ekyuma kikalimagezi mu mbeera etali nnungi oba ozizza omusango nga weeyambisa ekyuma kikalimagezi kubanga kiri ebikyuma kyokiteekamu kyekikola then n'ekyokubiri ekyokutyoboola oba ekyokuweebuula omuntu tekiriko restriction osobola okuweebuula omuntu physically osobola okutyoboola erinnya lyange ng'oyise ku radio ng'oyise ku TV ng'oyise ku simu yo wonna wonna w'oba oyise nze ngikozesanga attachment wali eri mu mbuga ne bakola ki ne bakuvunaana ekyo kisoboka bulungi nnyo so kakati bannayuganda olw'okuba nti comments zibeera nnyingi nnyo ne twerabira nti ki musango nti musango anti nga tuli mu group omanyi buli lwoba mu kibinja ky'abantu oba olowooza nti mwenna mwezi olowooga kasheyalinge kwongereyo ninda muwere nzija ku live ebiseera ebisinga tukulemberwa bannabyabufuzi ne weerabira nti munnabyabufuzi ayogedde akyogeredde mu context ki lwaki yavuddeyo okukyogera protection ki gy'alina kati gwe naawe n'olowooza nti oli munene okwenkanaani so nga ebintu by'okomentingako jjukira nti waliyo ndowooza nga bwe tulina omusango gw'okuyambako okwenyigira mu ttemu abating terrorism abating murder bagenda kumutta naye n'okola ki n'oyambako kakati waliwo n'ebimu just nga tuforwardinga tetutegedde oba oliawo gwe n'okafuna ne kakusanyusa n'oweereza n'okola ki n'oweereza eyo yonna yonna gurupu ebeera yeenyigidde mu ki mu bumenyi bw'amateeka era evunaanibwa kyenkani so bannaffe baneeno bannabyabufuzi njagala kubasaba balekerawo okulowooza nti bannayuganda tebalaba oba bannayuganda tebategeera n'ovaayo n'okola statement nti nze sijja genda bajja kungema lwampaka bajja kunkwatirayo eyo mu ngemerwa mpaka munnayuganda akimanyi bulungi bajja kungemera Kenya nti ne bw'aba agenda ku simple operation tekkirizibwa nga tewali ataddeko ki consent nti era n'omulwadde naye bw'aba mu mbeera ekkiriza okumwebuuzaako ne bamwebuuzaako ne wabaawo ki okukkaanya ebintu binene ebyokugema yadde batugamba nti abaana bonna balina okugemwa naye sirabangako operation nju ku nju nga bakunoonya abaana wansi wa bitanda bakola ki ono tebamugema ono tebakola ki waliyo kirabyewo kisoboka okubaawo bwe basinzidde mu tteeka naye kino baba bakwatamu abaagaana abazadde okuwaayo abaana obagema ngamba baneeno batuli waka bakoze ebikwekweto bagenda babakwekulayo bakola ki babikola walaba abekinamba mukaaga babakwata lwampaka kwekyo etteeka lya 2016 immunization act ekyo kyo bakikola naye kino kyo
kyakweyagalira kisoboka kisoboka olaba kati tutunulira nedda eri abazadde bebakwatira ddala abaggalira abaana ne bagaana obbagema lubeera ne measles ne bakwata kubanga abaana babasanga ku ssomero kati abo abazadde abaagaana abamu baweereza n'obubaka ne bagamba Edmonds ogeza n'ogemesa omwana wange naye nga babakwata era abaana babagema lwampaka kyo kyembadde kugamba nti okujjako ku masomero ekirambikiddwa kubanga banene abantu bali bamaze okuyisibwa mu sensitization nga bamaze okubabulira ku bulungi obuli mu ddagala lino n'obubi obakati abagakanavamu nga tebakoze eki tebagemeddwa naye ekyenyala okubuuza ebyobufuzi bikomawa mu social life eya bulijjo kiki ekiyinza okugenda nga tekigenze mu byalo lwaki buli n'ensonga entono ebeera oba kufiirwa oba mbeera za bulijjo n'ebeera ng'eri political Pombe Magufuli bwe yafa mu ggwanga lya Tanzania ensonga bazifuula political wane waffe zaali political oba oli awo mu ggwanga lya Tanzania naye nga si kirungi oba tokiinaako bukakafu kukirumiriza nti kuba kati omuntu agenda n'aweereza ekintu talinaako research gy'akoze talina kyasomyeko wadde naye nagamba kuba kati ndowooza ate abantu abasinga eno mainstream media yo ebadde ekyalimu ekitiibwa kye bagiwa kubanga era once you mislead the public ng'osinzidde ku muzindaalo obanga osinzidde ku lutimbe n'omisleadinga public era bagamba twakiwulidde Salt yagambye twawulidde gundi nga yogera ku Salt FM twawulidde gundi nga yogera ku Salt TV kati awo kati ate no social media yo mislead yayo ate abantu bagifollowinga nnyo okusinga mainstream media kubanga omuntu afollowinga akanagamba nga talina na backing nti gundi yakiwere nakirabe ku Facebook n'atafayo ye kwongera ate kusoma yalowooza nti gospel truth yeweerezebwa ku social media okwo yafollowinga n'agamba nti 10 ku 10 ekiweerezebwa ku social media bituufu babika abantu social media ye n'atafayo genda maaso like and asooka confirming n'abantu abo kuba esimu omanyi abavunanyizibwa ku abo babagamba ki n'atandika gundi afudde nekitambula kati mainstream media yo tusobola kukikola ekyo era ekola counter gundi nebuuza nti kituufu tubuuze source zaffe tukubire gundi paka lumu confirming naye kakati ate bano bo tebakijjaayo kisigala nga kitambule kati damage obeera okoze ku family ebintu ebyayogeddwa ku mugenzi kati byonna nga si bituufu oba ebyayogeddwa gavumenti oba ebyayogeddwa ku baani bonna abambadde ku lusegere nga si bituufu tera yagenda maaso kubikauntinga agamba nti bannaye twetonda olw'ebyo ebyadde byogeddwa si bituufu ekituufu kyekino ekyabadde tupala ku mugenzi oba ku gavumenti oba ku bulamu bwe naye nga damage gy'okoze olumiza abafamire olumiza ab'eŋŋanda olumiza ekereziya nga institution enamba okuva eddala waggulu gyeba netambula nusi yo baani paka wansi naye nga olumiza gwe otaddeyo ofunye likes zo okyankalanyiza buli kimu naye gwe n'osigala nga oli scot free otambula butambuzi obuuzizza nti ebyobufuzi bwe bikoma fe abantu ba bulijjo twandyagadde tubikomye naye ate bannabyabufuzi tebakkiriza kubanga ke kadaala akabakuumira mu butaala ndowooza kyekigambo ekituufu oba oli awo ke kadaala akabakuumira mu butaala nti buli lwayogera basoma comments zino n'amanya nti okay waneno bwenkoze eki ntuuse era bw'otunulira abamu ku bannabyabufuzi abali aboogeze nnyo ne bakizuula nti kakati abantu batandise okuba nga babavaamu nti bawa negative comments bavumwaye abasinga obungi kati bakola ki basala pressure tebakyalabika nnyo naye oli buli lwateekayo oba buli lwayogera n'afuna comments nga abantu ng'ebitundu tugambe kale 7:5-8 nga bakaanya naye agamba tugenderaawo n'olulala nja kukola ki nja kuteekayo ekirala naye kakati ekisinga obubi kwe kuba nti ebyobufuzi ffe twagadde tubikomye oba twandyagadde okubikomya naye ng'ate bannabyabufuzi bannaffe bo tebaagala kukola ki kubikomya kadaala kwe basigala nga batambulira ate enkomerero ya byonna bidda ku muntu wa wansi omuntu wa bulijjo bw'otunuulira abantu abamu oba oliawo abavunaaniddwa emisango oba oliawo abakyali mu makomera naye ng'ensonga zeekuusa ku byabufuzi abasinga obungi bw'olondoola reactions zaalinga ziveera ku bakulembeze baabwe omukulembeze agambye kino tuddayo ko mu mulembe gwa Haji alagidde bwe yalagira ng'owulira nga buli omu agamba atya Haji yalagidde kakati kitegeeza nti bahaji tebavangawo bahaji alagidde waliyo era abalala kati ogiwadde omuliro mu ngatte ezo ekigambo kyaki ogiwadde omuliro kakati abo bw'ogiwadde omuliro bagundi alagidde abo bwe batyo katwefeeko tukole tutya kakati ezo reactions zonna ze zikuuma
abamu ku bannayuganda mbunga bali busy given the fact that tetulina kukibuusa maaso nti mukulu w'amala abantu tebalina mirimu abantu tebalina byakukola ge mazima idle talk y'amaanyi otuuka mu kibuga ng'ekibuga kikubyeko ki abantu n'ogamba nti bizinesi eziri kuno bannange naye nga bw'okebera bw'oyingira ekibinja ky'abantu abatudde nga 20 oyinza okusanga nga 3 be balina emirimu nga bane 17 abasigadde balinze kibaluwa ekinaakola ki ekinaagwawo kakati okimanyi nti omuntu yenna buli lwatuula nga talina kyakkola obwongo bumutuma okukola ki okukola ebintu bingi awo walowoleza ku gundi eyayogedde kino naye omuntu ono kamukubira essimu alaba akananvaamu bwafunira obudde okugenda ku mikutu mugatta abantu n'alaba ekiriyo ne kimusanyusa ye n'akola ki mu mbeera ey'okwagala okwejjako stress okwejjako boredom obutalowooza nnyo kubanga ze bambi anoonya mulimu tegunafunika obudde bugenderera ab'ewaka agenda kuddayo ate tulina bannaffe be tubeera nabo nga nnumba zennyini okufuluma ennyumba n'oddayo nga tolina kaveera ng'olwo luba lutalo lwennyini si mukazi si musajja naye nga luba lutalo lwennyini nnyini kale mu ddakiika emu tubeere nga tusibula ate tuve wano njagala kusaba abakulembeze baffe nkiddamu nsiba nkyogera mulina kyamaanyi nnyo ekyokusalawo ku ngeri abantu bamwe gye beeyisaamu ku ngeri abantu bamwe gye boogeramu kakati buli mukulembeze buli munnabyabufuzi alina abantu abamukkiririzaamu singa bukya ku makya nga feda agoberera matumbwe honorable ng'alina obubaka oba oliawo obusiga obukyayi obusaasanya kamulali oba oliawo ku luuyi luli eri olulala matumbwe bw'avaayo n'agamba nti fede kakkana ekyo toddamu kipositinga kitegeeza nti naffe tujja kukola ki tujja kukakkana naye ate ekyo kyandibadde awo naye ate abakulembeze baffe abamu kati baweddemu ensa bye boogerako boogera nga abataasoma boogera nga abatali bagoberezi ba nsonga abamu boogera nga ababadde ku planeti ndala nnyo nti bavudde eri ne bajja ne bagwa bugwinga ki nga bapya tumanyi bulungi nnyo nti ssemateeka waffe agamba nti omuntu wakiri aba ateeka okuba nga yatuula senior 6 okuba nga afiitinga mbwa honorable si weewaawo naye ate omuntu ne bwaba nga wa senior 6 ndowooza olupapula lwa general paper gye bayita GP eyo ekola kyamaanyi nnyo okushepinga endowooza y'omuntu okushepinga omuntu engeri gy'alizoningamu ne bw'asurvivinga mu society tukozeseeko knowledge eyo entono tuleme kulowoleza ddala nti abantu abakulemberwa tebamanyi tebaliimu nsa bali awo bakireereese naye banaye tunoonyereze ku nsonga ngamba abakulembeze munoonyereze ku nsonga ezisobola okuba nga zireetera abantu bammwe okusigala nga balamu kubanga ekisanja ekijja mujja kubeetaaga babawo obululu naye ate bwe batandika okwogerera wanene ebyensimatu oluusi bibaviirako okulwanagana bokka na bokka mu society eno wansi gye bali ne batingana abandi ne bakomekerera nga bali mu makomera ng'ebibonerezo bibaweereddwa so n'olwekyo abakulembeze katonda ali babanja abantu be yabawa okukulembera mwabatuusa bulungi oba mwali mweyagaliza mwekka na mwekka tuveemu emitima egyo happy Easter Monday ebitatambudde bulungi tusonyiwagane mukama katonda afaayo afuga era ajja kubitereza ataalidde ennyama oba nkoko okujaguza tekugwayo mukama katonda bw'ali bajjukira mulirya enkoko ne mulya ennyama ne musindisa bigere muno muwe emirembe weraba ene tugenda kufunikira wennyini tugamba nti osobola okubeera relevant wadde osigadde nga osirise tugamba silence is golden osobola okusirika n'osigala ng'oli relevant osobola okwogera ebingi ate bagamba nti osobola okwogera ebigambo ebingi nga biringa ekibira naye nga ate temuli mulama wadde ekigambo ekimu olinayogera kimu nga kiri relevant ng'abadde asirise ebbanga lyonna najjayo kimu kyokka tugamba tuleke musajja wa Katonda ono awumule bulungi twogere omukulu gw'alise gubadde mungi byakuze badde bingi nnyo ate okusinga otekawo embeera etemaatema oba eyawulayawula mu bantu twongere okuberera enteekateeka ez'okuba nti bamuwummuza awumule mirembe kubanga bingi byayogeddwa bitwogedde twagadde yesu kutangaza katono tulina gwe tulumbye mu mbeera twagala obbagaliza kiseera kalungi tujja genda maaso n'okutegeeza puroguramu zonna nga bwe zinaabeera okutuuka ate ku lwokuna singa tewabeewo nkyukakyuka yonna lwanaabeera nga awummuzibwa wano ku ekereziya erutikko erubaga katubeereko bye tukujjukiza era nga tugenda kujjukiza ku musajja wa Katonda ono kati omugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga alitujja kudingana olunaku olw'enkya tubagaliza Easter Monday ennungi n'ebikujjuko ebya Easter n'eggandaalo mubeere nga mweyisa bulungi sofa ebadde tunaba kuvaayo mbeera ya bukyankalano bwabaddewo twagala obbagaliza essaawa n'embeera ennungi katukujjukize ebimu ku bigambo by'omugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga tubagaliza akaseera akalungi
thank you heartily for the good work that you are doing in these very challenging times that we are going through. Thank you for giving courage and guidance. Yesterday one called me on telephone, and the previous day had been counseling over 300 people on telephone who had called him to give them guidance. Please continue, and thank you for your prayers. We are also praying for you. I also wish to thank the medical personnel who are on the front line in this crisis. We are very, very grateful indeed, and may God continue to bless you. Ebikoleddwa mu kisiibo. Bwe tukuza Pasika, tumalako ekisiibo ekitutte ennaku 40. Ng'omwo tukoleddemu ki? Twegayiridde. Tukoze ebikolwa ebyekisa okuyamba abanaku n'abali mu bwetaavu, n'okusiiba nga tutadde, nga tuwanjagira Omukama, nga twebonereza Omukama asobole okutusaasira n'okusonyiwa ensibi zaffe. Newankubadde ekisiibo kiwedde, tweyongere mu maaso n'okwegayirira, ate n'okuyamba abali mu bwetaavu, ate n'okwongera okusiiba bwe kiba kisobose, nga mu byonna tuwanjagira Omukama atuwonye ennabe gwe tuliko kaakati. Mu kwebulira kwaffe nja kuwona ku bintu bisatu: tujjukire, tujaguze, ate tweze bujja. Tujjukira ki? Resurrection is a reality, si mupango. Jesus was born, crucified, died, and then on the third day, he rose. Omunyo ku makya gukutuusiddwako BF Suma bakuleetedde prostate relax capsules eziyamba akawago obutagaziwa oba okufunda. Okumanya ebisingawo tukubireko ku 0704 999 46 08 oba 0774 45 61.